ngaba gede uchibera mu ruberera ate mukolera afya ngaba gede ufecha kachungwa bokera kumasha nokano kwenu kunonyo ngabugo munsi obokoze boza alumana nokano kumwegera kusoma kubanga tushimanyi nti mukusoma kwawe twalize mukusoka mwemuli ebibala mukuweerera omwana omwana ono gwoteeka mu buli kyoyagala mu nsi kubanga waliwo omuntu waluka ekiseera emyaka gye negikendeera manyanga negyeyongera emyaka bwe gyeyongera buli kimu mu buwangaazi bwe kikendeera amagezi gakendeera amaanyi gakendeera ntegerekese bulungi katuwaliwo byateekateeka ebisobola okuba nga bimuyamba mu bukadde be naye ekyobugagga kyateekateeka ekisinga abamwana kubanga mungu kyakubanga ekyobugagga ekisinga bwanga bwakuba ekyobugagga ekyomwana n'otakiteekateeka oba okoze bubi bwe bukeera ku makya ng'omwana zitakugasiza kubanga kyo nabadde nyumya n'omusiraamu wange naŋamu kiseeka tuzaala abaana naye abaana batusala bwogera ku makya ndolaba omwana w'omulenzi ng'asibye enviiri ayambadde empale yonna yonna eringa gyeyakoze eki n'ogera ku makya n'olaba omwana wo omulenzi nga yayise akuleetedde embaga ewakala maama taata mbaleetera mukyala wange naye ng'aleeta mulenzi munne ne bakola n'embaga mumanyi mugenda ku mbaga mugenda okutuukawo nga bano abalenzi ababiri bali kwewasa oba gwanaanyi mukyala gwombi yanuma kulowoozi era nangatta naye nga bwali so tukolere ebyo tubeere kubeera mu bantu b'ekyusa buli kaseera kubanga omuntu walwesa abaga ya hasratana ala ma farratna fiiha omuntu wagamba nti ngazi yesanze nze kino kyensimbiddeku obuwangaazi bwange ddala omuntu oyo aba mukwesiira abeera muhagayina omuli buli kaseera ddala omwana oyo aba mulungi gy'oli omulala omwana okubeera naye nebukeera ku makya naga maama gamba taata mpe ku byobugagga byalina taata bw'atakikola nja kubifuna lwampaka olutalo ne lubeerawo wakati w'omwana ne taata olutalo oyo wakati w'omwana ti kulw'ebyobugagga naye ngate ekireeta ekyo enteekateeka gye wamuteekateekamu yali ebulamu baatulagako emabegakaawa ng'omuwala akuba nyina naye ng'ekimukubya nyina balwanira musajja balwanira ki musajja omwana agamba maama va ku musajja wange ne maama alaga kisijja kuva ku musajja wange kakati embogo ne zijja omwana nagala misajja nakubira ddala kibooka ekiweta ne bagateeka ne gayitiŋŋana naye ng'ekitereeta ekyo basiraamu tugayaalidde nnyo abaana baffe ate ng'abaana baffe mwe tulabikira abaana betukola ki abaana betulabikira omwana wo omusomesa obulungi omwana wo omuyigiriza empisa omwana wo omukubako oba oleesa omwana mu nsi oba tomwereetedde wekka omwana omulungi aba wansi yonna ate omwana omubi abawo n'abantu balaba omwana omwana waffe
kuba mwana muki kanke kumi afu ya gana tika kumin abdi bameka mubadu ya kumu makama kudu abayirira mubifo bya abaana babobo kaine ebyo yali ekusomesa ng'etuyigiriza nti ebbanga omuntu gy'abeera ng'amanyi ennaku ye amanyi gy'avudde atunulamu gy'avudde ne gy'alaga neyeefamu